watandika kumanyira president wabankubache yakabulenda ngotandika nakakiriza kusemberera palaso nanonyeze namba yo baneti wakateliko naye ba advisor be bayino kumugamba nti abantu bano bali mwali mu zone njam Oruwala nini rukikina tete rwagala na muntu yenabera okuzina na palaso. Gwe. Let's call you. Oruwala nini rukikina tete. Toyaula mugongo kabina na chisambire ruliao. Rufuse chizibu kutakawo. Mbada ni nane menjogila na haba wa mwa Amerika palasa agenafu neka sede tu wabisa ziza tu inza kubano oye no sense woman ni tudamu kuwa business nikanawe wanda ya galamu isambe mbani wano wakambida gendo sokotereze gendo sokotereze wama bausana jana wa mkwata kubata ni ya mwana tamu manye buli ya mwamu labia tunitina chatu gamba tacha ina wade wo gamba anti wawawo mango gamba anti chi Guwa mulabi yanga mulikana kubulia ageza kwa sembelo muimbi inga amugira. Sibu nga kakanya dekati. Kakanya dekati kani nge nkoke nkongo. Kakanya dekati kako baba nina kuku palaso. Yaka ubini ndeka. Nyenda kuwa sitole palaso kaso kande wanu kukuli lebyali yo. Goberera we bali kwate ngo tugoberera mu bulimbera tuli kumukutu kwa Uganda byogere tukwata kunsonga tugoberera nsonga tuvumbula nsonga sakono kuemboze sali za bulijjo tuli ne Calvin Kayanja enamba tata enamba ya Calvin Kayanja jobo tusomera enamba osobola okutufuna ku 075 798 6 6 9 Namba ekulekea WhatsApp yoka yeba blocking akatuli kwa MTN namba ya fea WhatsApp ya MTN kat yeah, 078 51 83 050 gwali ebweru ayina obuzibu ojja kuba tufuna butereevu nawe ayagala okugenda ebweru okola emirimu egy'enjawulo tujja kuba naawe e Dubai Dubai mmasimu genfuno kuve Dubai. Eh hadi raja konti mno wamuulizako bwakedde bulungi no mukuru palaso. Palaso. Tebatu tewali kya kadde. Esimu palaso ngeza akozi kubateziri iko na ye. Bada kalamulaula. Obacha network obachi. Endwade zogendo kuve Dubai. Palaso muganda wa. Oina kanamba ka palaso kachama. Ngalina nene za business za public nene namba ya ngeza akoze kubako kumulabula namulabye ate kwa mukono munju chat nene kumulira abaja asanye samwagizi balaso yenyine ate nze nkubulira nayo mwana yamweteze kubako airport nga muno gatuka ababano balaba to bayita abomuzanyo bajja na kuono ne rubufumbo Bebantu abajuete kebintu ebitaliwo Temwanda banga ndinaye olunabi katirizanga bwe yasula nawe Atema nawo akatambi wakala banga ngali naye Ate bambi ovudde nga naye tumanyi Palaso genda kuulira ye bitaba de mu butambi ngoli abijuete ka ngebyabadeo Ndinasula naye nga Palaso yasula walala I know Chofuna nabade njagala okumukubira simu Omulabule Mulabule mugambe yo zoni byo wakute awacham choga yale ta mumanyi ko uyo mwana ati nkubuli datali ye kaka bondo ka bataina byakola bali Dubai enem to protect ibegenda ibegenda so mukulabula kuona mumbera yonna palaso ayino kwegendereza era ba advisor be bamu advising kumbera ye Dubai olaba omuntu asobola kujweteka ke bigambo ngabwe nakulya ngatona tuka yo yes. Tu palaso yali agala kuondia naye ate bwafuna bwafuna chance nakola na wakatambi abana bano baze baonona brands olaba bajanyirane ku national asset Uganda Airline
ngoda ngoda ku Uganda zi ku Uganda zi expo ipalaso banagira bamwe mu edachika buli mwana onya wakirira we bamukiriza wansi abana be Dubai bano palaso be wagenzemu chitufu tute music nebe egendereze nyo olaba abata aba promoter sibe ba ate kubulira ba promoter ne wanu bayina bana abetololera ko bano bano bagende yo munse in opportunities nete basobola kozesa mikono jawe kola boba liwo kuona na bulichi bulichimu bulichimu cho ndaba kirabanga opportunity either mu bubiyo ba mu Burundi yayagala akolerewo ne following bana bana be Dubai lwa badda ku national asset Uganda Airline ne bajikube ekigo ne batandiko jitundira mwensene ne bono ne linyali ayo kati gwe palaso bajja na kuvaayo oluvannyuma ojja kubalaba nga bagamba basula naawe otuko kwagala okwewozaako nga tosa asobola kuvaayo n'amaka bajja gayingira muzaba baana abamanyi bw'otava egenderezo ojja na kubuuka n'obulwadde nze mbamanyi tekuli mulamu nze nkubuulira babaana tebakuliisa by'otaalidde ne by'otaalabye nako olina akakasa nnyo nga bwe wabikutteko naye nga ate abula ate kati bannange obujuzi soyinawo obwegaanira okiwulidde omuntu atandika kumanyira pulezidenti w'abankuba kyeya kabulenda ng'otandika nakakkiriza kusemberera palaso nanoonyeza ennamba yo bannetiwaka teriiko naye baadivayiza be balina okumugamba nti abantu bano baalimu ali mu zooni nkyamu bantu beewebuula misana ttuku ng'ozunga naye kiro oluwala nyini lukikina tete lwagala na muntu yenna abeerawo okuzina na palaso oluwala nyini lukikina toyawula mugongo kabina na kisambire lulyawo lufuuse ekizibu kutakaawo okitegeera so palaso muganda wange ng'oyagala okukuuma image yo we distancing ku bantu bano bobo genze kuba music bera nyo kini ato sigale mu mbere eri executive bano abantu be wagenze musiba bulijjo bajja kuvaayo encya bagambe tolinabyo wakutteko nga tobimanyi nako ate tosobola kuba defending ko bano ba mafia nkugambye olwa bavaayo kusula national asset Uganda Airline gwani ba musician bakulaba mu yeah. Ostegera so wageze mu bantu abachamu yes abana Uganda Dubai je bali era bagala music wo na ye abo ba divisa wote baina kukiriza bantu bano kusemberera bana bantu betaga bweta azikafana nyina atandikira tonda mumala wenda mumala kati yakakoledde omuntu tumaze kukubulira nti Dubai yonna yamubola era palaso bwe yali agenda mu show ezisimu nagikubako emirundi egi omugambe ti palaso muganda wange awookutte kolaboti kubanga waliwo ayagala okuyisaawo ebibye omuntu tumaze okukugamba nti Dubai yonna yamubola ekitabo tukisomedde ne ku intaneti ngatwagala okumuwa zipoti zezaagala okumukolerako amaki amawulire ndi obuwala buno bukunyina kujja bukwetungeko ngaegiwalaba enkoko yennamajolokolo okitegeera naye yiiya nnyo okulaba kubanga ebigenda okuddirira oluvannyuma ogenda kubiraba kagenda kusetingayogera nno ngaasanga wano ogenda okulaba ebintu bikozeeki nga byapeninze kagenda kuvaayo nga kamaliridde nayoyo nakozeeki oyo namumaze abaana olaba bakwata Uganda Airline ne Uganda Export Kaluvini Kayanja ne batandika okumusesebbula nga gwe palaso twala mpale sebo palaso kyusa mba andolera bonna bagobe wabadde yagala akola ati omuntu tumudinausinze tukoze dinausation okuva wa president ndioyo mwana teri atamulabye yafuuka no value
Naba wala mbube njini ba nanyi ninsi. Bariba, abagule nangani. Mbeba musanga kumbala baga amandi oyo. Oya muimi nila kwe aswala ngotandika kwe ujana ye. Tunademo kuwe bivu revili international. Mbade nina neve njokila na abu wa Amerika palasa agendafu neka sede tu wabisa ziza tu inza kubano oyo no sense woman ni tudamu kuwa business nika nawe wanda ya galamu isambe mbani wano wakambila gendo sokotereze gendo sokotereze wama bausana jana wa mkwata kubate liya mwana tamu mbanyi buli omwamu labi yetu na chatu gamba tacha ina wade wo gamba anti wawawoma ngo gamba anti chi Guwa mulabi yanga mulikana kubulia ageza kwa sembero muimbi inga amugira. Sibu nge kaka nyatekati. Nyatekati. Kaka nyatekati kani nge nkoke nkongo. Kaka kanyatekati kako baba nina kuku palaso. Yaka ubini ndeka. Nyenda kuwa sitole palaso kaso kande wanu kumudi lebyali yo. Yafu nye chifara. Akakana nge kako refujo. Tekesi vye kupalaso, mukazi ainana, omuzaji ainana omukazi omumanyira bwotyo. Palaso bw'otegendereza abaana tebalina kye batasuula, n'obufumbo bajja busuula. Gwe we ujje ujje nabo. Naye yegokiriza, oyinza kuba ngujjukira nti palaso ayinza okubanga yali amumanyi before. Oba yalabye fani, ali excited ku stage. Wanu befuula excited, naye nga ye kyabala kiri after that. Akatambia kakute maangumangu wa olea katerese. Mubwanobu haba deyo laba ya kalala. Emiri mujo neja asizene palase mirunje miitirivu. Ejiri ya Dubai. Ngabatu letila kanukanda kumkunye. Mweminimu. Habana bali ya Dubai ya wabakola muhabanyi niloburuji. Hababa deba bibi ya mune palaso inakuwala bie katambi. Ngiruachiba mafia ya bata ambu zako. Katetabe njini bebagenda okumala bafeyo. Ndiba kugambe, ndi palaso kusaa wezi newezi ya lino mwala wadu. Uchegiri, uruwaba mumaze. Makaba kena kubaba kakubye kutaka. Ate nafa baga bali yo business, ngaba mwono nje jetuli. Uchegiri, so baandola ba mkuru. Baino kumanya bwe bamutegeka n'abantu ba meeting. Omuntu tetumudi na unsinga, mubale mererwa Dubai. Notandika kwezi nyana ye. Onteke de Burundi. Batuke ranga kumajane tulina unsingo omuntu. Nditeri hata muguze. Umanya teri hata muguze. Oline wajyo kukulanga ba mutumye wadagala. Na musanga wagamba. Gwe siku tuwala. Gwe ngotandika kuzina na palaso. Nyongelele na kuluentia. Palaso national asseti. Uganda's ekisipo. Blandi wajisuri dao. Nimbazo nazijene mnyumba yangi. Nika dao. Zekubulira. Tetudi nausinga mtu notandika kwe mola na ye. Nibuobo nyumbi. Palazo taina musangu. Nekatika ambuze buruji palazo. O mtu natamide guwala bati yono takola. Ama zina gamba wako kuzina na ye. Palazo jisite gerabi yako zesa. Hata alistede, avera stede. Avera stede. Na yo mundu fe, butuma tutamide kwa baba singo kunyuamu. Ni butuma tutamide, tula bati urotako la banga musajia mundu. Gwefiri njozija wa mazina gama wa mji watu, kukweko kumuro gama. Nea mkute wati na musika. Nea nabu onabu nyumia na imu kwa anugo parasu. Njima ya jagane, uwa lini nge la inga musajia mundu. Bana wakena. Bana bagende Dubai bafuka miti ya mwogo amayabana abana bagamba nyo wanunga batugayaga nti banaye Calvin leko mwana anyumirwe leko mwana anyumirwe leko mwana anyumirwe kituko omuntu batumatu modinausinze mwegendereze nyo brand za mwobuta bamurusubo kubatu batu kitegeza kwanga na mwoyo yako kwa mwana ngagama ati bikita kamenyi yali amukwana kati nkuburi lagenda kujana cha palace agenda kujana kaso kanze kaso kanze mundinalinka kuwana netu jakurwana kana kuguru mutaka ne kunsi utaka lukenda kuwa kunsi tugende muguru ngumye tokotenga ladu tuli wali maso kaka tonda nengi ngumye fuga mubuzi mukabuli muguru uli wamuona ize kayanja no nganti nalinku kuwana kwe nga muagazachi
yafunye obujulizi ii raka kagenda kutandikira okati kagenda kutandikira na makaga akpolaso kajaga yingira muzenka manya nyagala basi buliano nakulwa lero rakata nesi yange Uganda na ese bonegundi yafocha anu kaima walumbuka wa mita kaima kaimono yerusa ugote ukateka ko yakocheza yani atya agaye kasoka kole yo kusima aguita mumbo sima nyo itachi yo babo abu sima yeli chi eh oracho mulimera ko mupira ko kana ka kulete de kaima eh ati kaima mwe problem je mutamanyeri witi begomba mwe go wazali bwana bulungi bwo ne kakalako kati yebwa kulaba naga mfana nyenta kakalamu agenda mbizigo mwe kakalamu problem je muri ne riembu tugamba bavubuka bano kati nzo tonda ati ndi wa black nindi mu mativu na chi no mu ne kalayo Urugo ati kakalamu mweru techinkwasa muchizigo tutake kati bavubuka bano ye mwenyeni teyetegera adao ni atani kukwe kubaganya kebilo ozo yenze basi yenze na imo njini ye kanga no kwe kanga oruso mkono gumuba wano naga wani ya nkuteko momenta alikatunda ya mutonde na mwabulake na mwenyera ba nibu hatundu za maso saite muwabichi muwachidala kubaga ya kuata mchizigo ye na buna manyi bote bweruka Buno nebitundu ebirale eri bwete bweruka kati omusajja wotandikira okubera okubiganya ake ebirowoozo chovula ntasobola kujanga tayamba deru luno do body stocks kati omusajja yamba lotya lo body stocks no fuka kana kandwa kaza pako toko sita kati Mbuzo msajja wamakizi wakata niko kukati kanyamba lembo desi toksi yobale egi inaba kumerizipo mumbele nange nebuza kisanza ku internet nange nebuza omusajja wota adigiro wabala lembo desi toksi olutawula mweru wapa mbuzo hako wali webuza hako olutawula mweru wapa mweru wapa nao webuza webuza ntidala nebuza omusajja otandikoti ya okwata munchi zigo no kwefure chintu echilala Toko mye kucha kukwata mchizigo, ononoza body stalking zibu nobwaba wala abana abatoba baby wafabeka. No, no jayo ne mire gingi, abera mulinga kano kapako kwa sita. Ako kandoli vitu akapako kwa sita okamaji. Tota mkumbu za kubibuzo vya mtu wa linga kukapako kaka sita. Na alieri na mimo tani kakungambolia kuwa derevo. Ah, yako ndo bwagunga. Sema jitabu. Bwagunga yatate bwagunga wachi. Were mere dolinga kano kapako kosita. Nawe mbwaka lubiriga yanjale. Abala le kumulire. Muri mwa bantu betu jo kukwata tugalamize. Tuyite community eraba tukirize tubagunga. Naye sona naba abana bamuwaga waga mbabula baba. Bamutomeza je bamutunuza amutakire bakitegera. Uchitegede? Nae, polo uingiza wana Uganda, jizipate umanyaya. Na yei mbila wako internet kuno. Ah, badai. Akume.